Buona dirisa. Buona dirisa musuza. Buona dirisa musuza. President wa Federation. Aye musajja gwe. Ogenda kukomya ddi okwekaabya kaabya buli w'obeera nti kati ofunye akakisa. Oli mu kuggyibwako interview. Ogenda kukomyawo okupulayinga lukadi lwa simpase. Simpase, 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 simpase. Tukuyite Mr. Simpase. You know? Oli ku extraordinary TV interview. CNN, African Voices. You know? Omusajja lali Madowo akukubye layini. You know? Akupulingidde crowd audience ogiwe ekituufu ky'olina okugiwa ozimu kwekaabyakaaya fighting tears ediriisa ediriisa kituwa badde ku bukedde ekituwa badde ku BBS ekituwa badde ku YouTube channel ediriisa musuuza you know ekikwabaddeko international media ensi n'ensi ng'egenda kwoleka amaaso awo wootudde batiwa savage batuddewo wa acon yemi alamide you know batuddewo awo wa enzanzi batuddewo awo gwe wabalabyeko nga walabako ku show zaabwe nga bagenda emotional beekaalya kaabya obuzigaziga you know program eri straight Mbwana dirisa nti emyaka gyange 13 gye namala ku street. You know? Katonda nyambye. Kubanga eyo past yo. Ye kufudde kikyoli. No need okuddawo kawe kawe. Osikika simpafe. Ako omuzungu kataka. Eyo kadi tekola ku muzungu. Ne ku bantu ababufu. Eyo kadi tekola. You know? Show eri kiriya. Nti drive us. Nga gwo muyimbi. Mu bulamu bwo. W'otuuse. Ovudde wa ositudde baani amaanyi go n'ettutumu lyo olikozesezza otya okusitula abalala abafaanana okubeerako mu mbeera gye walimu emabega emyaka 13 dirisa woba okulira ku street emyaka 13 that's your life it's okay katonda n'akuyamba nawe ng'otaddemu amaanyi go n'ova ku streets n'otuukako w'oli bw'oba oyogera ku mupiira nti soka nawena ku Masaka Recreation nga nkuba akapiira Nina kone kata nyamba kuva nti katumbule ekitone kyange ate ne nyingire muziki ne ntandika music ne yingire generalwana kasawe eri ku Masaka Recreation you know abana be nalinga nabo nga tukubeddiba olwokuba nina passion y'omupiira guneeno nange nasalawo nkole football academy situle ekitone ky'abaana bano you know era academy yange yeeno era abaana be bano abamu tubaweerera basoma essomero okubasomera lye rino you know that's life kino kye bayita gwe mulamwa gwa kicyoyi kuwabadde you know nti ne mu music talent zempromoti nze ze zino you know studio yino nagiteekawo nalobinga studio yino abaana abalina ebitone byabwe abasobola okuyimba mbawane barekodingira for free you know Ate nyimba zawe nemba yambako zitambuza nenzi promoting nga mpita ku social media handles zange. You know, abana ba dancer na baterawo holo. Nemba funia ne trainer. Kuba nange nali muzinyi. You know? Eh, chimu chitira ga submission into ghetto kids. Ngina ina ba ghetto kids kati abo bali awo, ba ghetto kids zenze naba kwatako. No. Chino chiri ku gwe this is your life. You know? Wega kutugama bwana dirisa ndi programu tewajimanya je wali ogenda ko you know kwanga zino programu obero jetegegede gote kayo kusaba sigama nti CNN yakugudde ko bugwe sigama nti lala modowa yakugudde ko bugwe yakugudde ko bugwe yo mu na Kenya ndi wabadde te wetegese kubanga wagenda okuwandika mu note kayo kusaba ko ngero bayita bakujje ko interview oba we story yo ngorede wete setese you know Si ya kudawo bakubuza ati okunya kunya maziga osangula sangula maziga
You know, Bobi Wine umulaba konga akaba kaba kubishebyo. Kwanga Bobi Wine yikati zi interview abadazi funanga international interviews. Eranga bamubuza story life story ye. Ne yuko wadu umulaba emirundi emekanga akaba kaba. You know, I want to work to the whole line. You have to go emotional. Muntu muwe. Chicheche chimna amulete lokuwela emotional. So sigu ate kwefula emotional. No public do you know kusikala ini ya emotional. Ngojuwe hivyo. Biora ganti katigwebio ya ambie kaba anabaita mu lifestyle ye muje wa itamu. You know. So sikuda kwe kaya kaya. Tirodu change kuyamba kutumbula bitone. You know. Uwadero story yo. Tia ukanane ya Bobi Wine mutandika. Tuli ya limugeto zeka mocha. Gakuba mabutafari. Guwali ku streets. Mwenene musisimuka. Nimuvayo. Chanaku nti ategwe edilisa story yo. Wetuka. Ate elaganti. Abatulira. Abatulira ebitone ya abana. Gwebukuti la kadingidi. Chino chandi wa decho kola nyama kulu nti. Up to now you advocate for talent. Promoting talent in the country. Kubanga wana disto chimanyi bulungi nti wetuwa ne system enungi olwalero singo inawo babwana dilisa abali mu lifestyle yonga 13 oba 12 ne webuze lwati system yasobola ku producinga gwe bwana dilisa gweka era ne producinga Bobi Wine yeka you know diliso manya abana bakubye ebikondo rayo bali ku street bakwa street caf ninga abana abaina talent wano mu bikonde omanya atulide talent wano genda mu soka academies. Urabia chidi mwakademi zo mpira wano. Nizi ndaba wano bebe kuru ya afani kumutabaniwe. Ateka mumanyi ulicho next roka. Eza singa tatade mumanyi. Singa anti government yeri mkwani yebito ni singa alfa. Tali wali. You know. So chino chetu wagamba wana dilisa. Eh. Nchulwale ilo sistimu. Dilisa wawawa vayo. Eh. Sistimu. Ugoroza singe ba dente devu. Bameka ba andi ba deunga kwe. Wana dilisa. You know? Eh? Wana dilisa wovaa wongo gamba. Bobi Wine yuza. Ochilaye ntina wodi yuza. Ntikakatulayo ba geto kikzi wovaa yonga submission yyo. Wakwata wanaba imbi. Buru kubaba wongo bunafu. You know? Noba kula muka federation. Kubanga kinocho na wachibala. You were sub meeting. Nchogenda kujia kashokano. Basajia batu batu terimbu balunde mmari. Simanyi balunde nsozi. You know kati gwe olaga ANC. Nti ogeza ako kusitula. Ebi tone bya abayimbi banabalala. Ero balaga. Tuwali wubu part time jobs. Wubu side work jobs. Wubu basoboro kwenye gida mu projects. So wenja ulo. Yutungo kulunde nsozi ne mmari. You know era pi waduda gayo. Pi wadeyo. Kati awani atabela yuza. You know, bwana dilisa msuza wekiba angadara, orwano kulaba anti otumbula bitone, wano ino kuba ne studio nga wili, nga wajiro bingada, studio promoting bitone, wano chali bebe kuru, bangwa sente, zokola studio mubisera bya COVID, studio ya jikola mbakake, ya saba sente nga gama studio ya gena jikola kutumbula bitone bya abana. You know, Bwana dilisa, manyadibu olino kukavira, nebotari na kukava. Ogenda kwe swaza. If simpase kadi, jakula wanu wakawoka. Ni if simpase kadi, tegenda kula wala big farm. That's your life. 13 years ago, ayiku street, katona kwa yama nova kwa street, katideni tuwa gara kumanya, bali wabo je kwa street. Bito nebili wabi otumbu, de, badansa bali wa. Abayimbi baliwa. Abazanyi b'omupiira baliwa young talents. Watakuma mpera ba